nze waso Emmanuel mwebale tugoberera nga bulijjo aba subscribing aba sharing amukola omulimu gw'amaanyi atubagala nnyo. Olunaku lwa leero essaawa zibaddenga 11 ez'akawungeezi omutanda obudde bw'akawungeezi ebi ku bifaananyi ebyo nsuubira Edgar alimu kubisalaasalamuko katono osobola okuba nga olabaalabako ku mutanda. Omutanda alabiseeko Ntinda ku Capital Shoppers. Nasekula ifaananyi ebyo eddaka onendoza nti byalwali, but the issue was very serious. Omutanda alabiseeko tabadde mu kanzu, abadde mu mpale zino ezaffe eza bulijjo, nga gentleman bwe yandibadde ayambala, naye nga mukovu. Abadde mukovu nga si muggumivu ddala wali gwe tumanyi omutanda empologoma. Abadde mukovu muko, naye abadde afulumye kugenda ku shoppinga ku bintu sipu, ng'agenze kugula ku bintu. Amawulire amalungi ku kyogali nti omutanda alabiseeko ekyewunyisiza abantu, era abantu bangi basasamadde ne bavaayo ne bakuŋŋaana abantu ab'enjawulo okwetegereza ku Ssaabasajja Kabaka ng'agezaako kuba ng'ayingira e supermarket ya Capital Shoppers wali Ntinda okusobola okuba ng'agende ashoppingeko ku bintu. It has been a first time. Ekituufu kiri nti kino kibadde kirabikangako mu public, omutanda ng'ayefulumidde agende yegulira ku bintu, yatandika ddi okwegulira ebintu, kyekisooka kya byonna. Yatandika ddi okusituka gye musemaduuka nti yegulira bintu. Mbadde sikirabangako Ssaabasajja Kabaka ng'agenda mu public nti agenda kwegulira bintu. Akakole tukategedde abadde n'abakumbi okufu abamutambulirako ne bayisobola okuyitaayitamuko bagule ku bintu, naye ng'omulamwa tetugutegedde. Tetugutegedde kekuvudde, but I think intention era mukitegedde mutujja bashuutiika. Naye ekikolo kya byonna nti Kabaka mulamu, naye twagala official statement eva mu Bwakabaka mutubuulire kiki ekiruma Kabaka, lwaki afaanana bw'atyo, lwaki mutono, lwaki akoze. Abanaalinnya bavudde ne batubuulira statements ezaabwe ebyo twabitegedde. Ono omuzzukulu wa Muteesa mwamuli ebyo yabadde ayogera twabitegedde, kati twagala official statement eva mu Bwakabaka n'uwakiyimba. Gwe munnamawulire wa minisita ow'amawulire ensonga z'Obwakabaka, vayo and explain to the public exactly what happened or what is happening towards the King of Ghana. So n'olwekyo ensonga awe ziri, naye ngayo mutanda alabiseeko ku public olwaleero akawungeezi, ekitatera kuba abaawo era ogenda okulaba ng'abantu balina kye bagezaako obuzaabuza okubikkabikkakawo, mutugambe nti omusajja mulamu mulese public nga mujja musindikirize, ne bakubadde abadde yeetambuza, naye muveeyo mutunnyonnyole ebiri official, muve ebintu by'okusaagasaaga. Nze wasoma n'olumu balinnyo kubanga mutugoberera.